The battle against pride is the battle against unbelief. Obubaka bw'olwaleero bugenda kukwata ku mutwe ogw'olutalo oba okumeggana n'amalala, kubanga amalala lwe lutalo olw'obutakkiriza. Olutalo olw'amalala lutalo lwa butakkiriza. Amalala lutalo lwa butakkiriza. Bw'oba onaameggana n'amalala, If you are to battle pride, olina okumeggana na butakkiriza. you have to battle unbelief. Bw'obeera n'amalala, If you have pride, ekikusumbwa si malala go nga bw'ogalaba. what is troubling you is not your pride. Ekisumbuwa ggwe What is troubling you, butakkiriza. your problem is unbelief. Bw'onaalumba obutakkiriza, If you battle unbelief, oba olumbye malala. you battle pride. Therefore bw'olumba malala, If you battle pride, oba oyagala kukkiriza. you desire to achieve faith. Ebigambo byange biri a bit philosophical, but I want someone to understand the message. Yeah, my words sound philosophical, but I want you to If you understand. attack pride, Bw'olumba you amalala, are attacking unbelief. olumba obutakkiriza. So what is unbelief? Obutakkiriza kye ki? Unbelief Obutakkiriza is turning away from Christ kwe kukyuka n'ova ku Kristo to look for satisfaction elsewhere. n'onoonya okumatizibwa okuva mu kintu ekirala. You may look for satisfaction in other gods. Oyinza okunoonya okumatizibwa mu You may bakatonda look for abalala. satisfaction in riches. Okumatizibwa oyinza okunoonya mu But bugagga. as long as that satisfaction is not coming Naye from Christ kasita kuba nga Jesus, okumatizibwa kw'onoonya tekuva mu Kristo, that is unbelief. obwo butakkiriza. Where do I get it? I get it from John 6:35. Nkisangawo ekyo kiva mu Yokaana 6:35. Jesus himself said, Nga Yesu agamba I am the bread of life, nti nze mugaati gw'obulamu, and he who comes to me era oyo ajja gye ndi shall not hunger, talirumwa and njala he who nate, believes in me n'oyo akkiriza shall not nze thirsty. talirumwa nnyo Therefore, nate. if you turn away from Christ Kitegeeza nti bw'ova ku Kristo to look for satisfaction elsewhere, okunoonya okumatizibwa ewalala, not from Christ, ng'okumatizibwa kwe tekuva mu Kristo, that is unbelief. obwo butakkiriza. Therefore, what is the belief? Era okukkiriza kye ki? Or to put it positively, Oba okukiteeka mu ngeri ennungi. belief is Okukkiriza kye kino you turn nti to Christ, okyuka n'odda eri or you Kristo, come to Christ oba ojja eri to Kristo feed on him. okubanga omulegako, You feed on him. olya okuva That gy'ali. this soul which is thirsty Omwoyo oguwankawanka may get olw'ennyonta satisfaction from Christ. gubenga gukkusibwa Kristo. That is the belief. Okwo kwe kukkiriza. I told the people in the morning service Nabuulidde abaabaddewo that ku you makya all know in John 3 nti tumanyi mu Yokaana essula that eyokusatu eternal life nga obulamu is obutaggwaawo promised to busuubizibwa those who have faith in Christ eri abo Jesus. balina okukkiriza mu Yesu Kristo. Therefore, Era bwe kityo this eternal life obulamu buno is obutaggwaawo not for people who think about Jesus si Christ. bw'abantu abalowooza obulowooza ku It's Yesu, not for people who know that Jesus Christ is the Son of si God. bw'abantu abamanyi obumanyi It's okumanya not for okw'omutwe nti Yesu people mwana wa Katonda. who know that Jesus Christ was born by Mary and Joseph Era in Jerusalem. si bw'abantu abamanyi nti Yesu yazaalibwa mukazi atamanyi musajja Maliyamu ne Eternal Yusufu, life is promised to those who drink of Jesus Christ. wabula obulamu bw'abo abalega okuva You ku must Yesu. drink on Him. Oteekwa okunywa okuva eri Yesu. Faith is not an idea in the head. Okukkiriza si ndowooza gy'ofuna mu mutwe I want gwo. to emphasize many people have ideas about Christ in the head. Abantu bangi abalina bye balowooza ku Yesu mu mitwe gyabwe. But faith is an appetite in your heart that fastens Naye it holds on. okukkiriza njala, okukkiriza nnyonta, You hold ewankawanka ku lwa on, Kristo. you hold on that bread of life. Oyagala obe nga weekutte ku Yesu nga You gw'olya. feed on that bread of life. Olya mugaati ogwo ogw'obulamu nga ye Yesu. I want to remind you Njagala okujjukiza that thinking will not save you. nti okulowooza obulowooza ku Katonda tekigenda kulokola. Thinking will not bring salvation to you. Okulowooza ku Katonda ne ku Yesu tekuleeta But bulokozi. only drinking will do Naye it. okunywa, abo abanywa ku Yesu abamulyako bagenda kufuna It obulokozi. is a real engagement of the living waters with the thirsty soul. Era
It is the real engagement of the living waters okukola okw'amazzi ag'obulamu mu ggwe with the thirsty soul. kwe kuggyawo ennyonta eri omwoyo ogwo ogulina The ennyonta. rest of Psalms, it says in Psalms 42, Omuwandiisi wa zabbuli mu zabbuli eyanamu ebbiri agamba as the bear pants for the water nti brook, ng'empeewo bwewankawanka ku lw'amazzi so shall my soul pant for thee, bwetyo O Lord. n'emmeeme yange bwewankawanka ku lulwo ayi You katonda. got to drink on him. Ogenda gy'ali n'onywa. Jesus himself said, Yesu yagamba bw'ati, he who does not eat has no life within oyo him. atalya talina bulamu mu ye. Bw'otalya kwogwo omugaati gw'obulamu, Bw'otalya ku Yesu omugaati gw'obulamu, if you partake not of him, singa Isirayiri yali Buganda, if Israel was the kingdom of Yesu Buganda, yandyogedde bw'ati, this is what Jesus would have said. nze matooke g'obulamu, I am the matoke of life. atakuba ennoga ku nze, If you don't Hey. taste of me, taliba na bulamu. you will not have life. So Jesus, we eat on him to get satisfaction day by day. Weetaaga okulya ku Yesu okukkusibwa buli lunaku. I'm emphasizing those words because that is the belief, Ngezaako okusasira ku bigambo ebyo kubanga ekyo okukkiriza kye the kutegeeza. opposite of unbelief. Era nga ekyo kye kikontana Now, n'obutakkiriza. what does it have to do with the pride? Naye kikwatagana kitya Where does the pride come n'amalala? in from? Amalala gayingiriramu wa? Yes, amalala gayingiramu wa ku bintu bino. Where does pride come in? Pride is the subset of unbelief. Amalala kitundu ku butakkiriza. It's a subcategory to unbelief. Kitundu mu butakkiriza. Pride is a species of unbelief. Amalala kiva zadde lya butakkiriza. Walabye nga ngezako kunyonyola obutakkiriza okuva mu Yokaana 6:35. As I was trying to explain what unbelief is, Naye from, bangi mujja kujja era namwe munyonyole unbelief kitegeeza ki. I understand that men will come to explain what it is. Naye nze okusinziira ku samono eno, But according to today's njagala message, otegeere obutakkiriza kye I want you to kitegeeza. understand what unbelief Nekugamba is. nti amalala katundutundu ku butakkiriza. I've told you that pride is a subset of Now, what Faithlessness. is the pride now? amala kyeki. Pride is turning away from Christ Kwe kukyuka n'ova ku Kristo. to look for satisfaction very specifically in yourself. Okunoonya okumatizibwa mu ggwe. Very specifically in yourself. Nga ggwe weetunuulidde I weka. believe you can get satisfaction from other things. Obutakkiriza onoonya okumatizibwa But ewalala. the pride, you look at yourself. Naye amalala galina You look at who you are weetunuulira and ky'oli what you have n'ekyo ky'olina and say yes, yes, yes. n'ogamba weewaawo Mazima ntuuse yenze. yenze. And you turn away from Christ. Ova ku Kristo ne weetunuulira. Now, what I want to take you this afternoon through, Era kye njagala okuyisaamu ettuntu lya I'll leero. take you through a couple of verses because of our time, but I'll run very fast. Ze nnyiriri eziwerako naye olwakadde tujja ziyita mu But my lukwakwayo. purpose here is to show you that in every scripture I'm going to look at, Nga buli ekirubirwa kyange mu buli kyawandiikibwa kye tugenda I'm going okutunuulira to show you the opposite of pride. kwe kulaga ekikontana n'amalala. The opposite of pride has the very nature of faith in every verse. Obutaba na malala kitegeeza okuba n'okukkiriza. It has the very nature of faith in every scripture here. Kitegeeza okuba n'okukkiriza mu buli kyawandiikibwa wano. Therefore, Era bwe kityo if you are going to attack a pride, bw'obanga onaawangula amalala you must go for faith. oteekwa okunoonya The okukkiriza. battle for humility Olutalo olw'okwetoowaza is the battle of faith. lutalo lwa kukkiriza. So let's begin with 1 Corinthians 4:7. Katandikire mu Bakolinso ekisooka 4:7. It reads, Wagamba for who sees anything different in you? nti ani alaba ekyenjawulo mu mmwe? What have you that you did not receive? Era ki kye mulina mmwe kye mutaaweebwa? If then you received it, Bwe mubanga buli kye mulina mwaweebwa why then did you kiweebwe? boast as if you're not given? Lwaki mwenyumiriza nga mulinga abataaweebwa? So unbelief here Obutakkiriza is shown in the boasting. bulabisibwa mu kwenyumiriza. You boast in yourself Wenyumiriza and you weerabawo don't recognize the fact n'olemu okutegeera that all what you are, nti buli kintu ky'olina, all what you have buli kyonna ky'olina is a gift from God. kyakuweebwa nga kirabo okuva eri Katonda. Therefore, if you boast,
kati bw'obanga weenyumiriza boast in the Lord. weenyumirizenga mu Mukama. Don't boast in the things God has given you. Mulokole teweenyumirizanga mu bintu Katonda Don't byakuwadde. boast in that clear voice, the way you sing and the whole church is anointed and you see the move of the Holy Spirit. Teweenyumirizanga lwa ddoboozi Katonda lyakuwadde Don't boast in ng'oyimba. that beautiful wife or the wonderful car you have and all the possession you have. Teweenyumirizanga mu mukazi oba musajja Katonda gwakuwadde oba ebintu. So believe. Kkiriza. If you are going to do it and believe. Era bw'onooba n'obutakkiriza, Believe that all you are bw'obanga olwanyisa and obutakkiriza, what you have kkiriza nti buli ky'olina is a gift from God. na buli ky'oli kirabo Katonda Now kye yakuwa. for me blind Opio. Nze Opio waabwe atalaba, What do I have that I did not receive? ki kye nnina kye saaweebwa? But how can I preach the gospel if I were not given it? Kati njiri nandigibuulidde ntya singa Even when I get the tekyampeebwa? money to buy shoes if I'm not given. Era ensimbi ezingulira bye nkozesa nandiziggyewa singa do I saaweebwa. boast in the people who give me or I boast in the Lord who has Bwe given mba me? wakwenyumiriza neenyumiriza mu abo abampa oba neenyumize mu Katonda ngabirira. Dr. Emma told you that I was among the best students. Omusawo abagambye nti nali omu ku bayizi abaakola obulungi. Sister Tewo was my classmate. Mwannyinaze Teo twali It tusoma was very naye. interesting when I was studying. Naye kyewuunyisa bwe nali That nga ndi mu after they kusoma have taught the whole class, nga bamaze okusomesa ekibiina kyonna, my colleagues would come in my room. nga mikwano gyange bajja mu kisenge I kyange teach them what the lecturer has taught. ne mbasomesa omusomesa by'abadde Me who abasomesa did abalaba. not see, not even write. Nze ataalabye era ataawandiise. And ask God, how can I do such? Kati nga ne mbuuza Katonda nti Mukama nkikola ntya? How do I do such a thing, Opio? Nyinza ntya okuba It n'akatambi humbled me akakalikodinga? and I had to believe that all what I am is God is doing Ekyo in me. kyanzikakkanya ne ntegeera nti buli kyendi na buli kyennina kiraba okuva eri Katonda. Second point, turn to the book of James chapter 4 verses 6 to Ensonga 7. ey'okubiri mu kuyiga kwaffe olwabikula mu Yakobo. Very fast, Yakobo yes. meka? James is 4 verses 6 to 7. Yakobo 4:16. Mukaga ku munaana. Yes, mukaga ku munaana, sorry. But he gives more grace. Bayibuli egamba nti naye yawa ekisa eky'ensuso. Therefore it says God resists the proud but gives more grace to the humble. Kye kiba kyogera nti Mukama awakanya ab'amalala naye ayimusa abakakkamu. Yes. Submit yourself to God. Submit yourself to God. Bwe mutyo mweweeyo eri Katonda, Resist the devil and he will flee away from you. muziyize omubi naye anaabadduka. Draw near to God and he will draw near to you. Musemberere kumpi eri Katonda naye 2 points I anaabasemberera. want to make emphasis as we run very fast. Waliwo ensonga bbiri ez'okukatiriza wano. Submit and drawing near to God Okwewaayo n'okusembera. is the way to fight pride. Eno y'engeri y'okulwanyisa amalala. Is the way to battle against pride. Eno y'engeri gy'osobola okumeggamu amalala. Proud people Abantu ab'amalala want to be independent. baagala nnyo okwemalirira. They want to be self-governing. Baagala nnyo okwefuga. They want to be autonomous. Baagala nnyo okuba nga tebali They wansi don't wa want muntu to have mulala. the idea that you can be under somebody else. Tebakkiriza nti wasobola okubaako abakulembera. Let me tell you that these proud people in the church, Era njagala obbagamba nti ab'amalala bwe batyo mu they kkanisa don't want to understand what Reverend is telling them. tebaagala kutegeera musumba They kyabagamba. don't want to hear what the head of the department is telling Tebaagala them. kuwulira mukulembeze yenna If the elder kyababuulira. told them this is what it should be, say, me, I don't want Omukadde to do." bw'abaako kyayogera tebaagala kola. The Bible is saying Bayibuli egamba God resists the proud nti Mukama awakanya ab'amalala and he gives more grace to the humble. wabula aweekisa abo You abakkakkamu. want more grace? Oyagala ekisa eky'enjawulo, Be humble. mulokole gwe You kakkana. want to fight pride? Oyagala okumegga Draw amalala, near to God. semberera The more you Katonda. draw to God, Kubanga bw'osemberera the more he Katonda draws to you. naye gy'akoma The okujja more he draws gy'oli. to God,
gy'okoma okujja the more okumpi it draws wali to you. naye akusemberera And you'll be fighting pride. era ogenda kukuba amalala Because bw'otyo pride doesn't have the idea kubanga amalala mu go temuliimu that kirowoozo you kigamba can go near to God. nti osemberera katonda Proud people want to be alone. amalala gagamba nti weemalirira teweetaaga You be katonda self-governing and amalala autonomous. gagamba nti osobola okwefuga tewali mulala alina Only kufuga humble people can come to God. wabula abakkakkamu be bokka Let's abasobola somebody read okudda eri for us the katonda next scripture, verses 13 to 16. kansabe wabeewo atusomera onnya olw'13 okutuuka ku lw'10 That very chapter 4 of James. yakobo 4 13 paka 16. Yes, sebo. Nekuba nayo yazze kati mujja kuŋŋamba ati mbalusizaawo. wagamba Yes. kale nno mmwe aboogera nti leero oba jjo tunaagenda mu kibuga gundi Yes. tulimalayo omwaka gumu tulitunda tuliviisa amagoba naye nga temutegeera byankya obulamu bwammwe bulinga kiki muli lufu olulabika akaseera akatono ne lulyoka luggwawo. Yes. Genda mu 16. 15 we mwandyogeredde nti mukama waffe bw'alyagala tuliba balamu era tulikola bwe tuti oba bwe tuti Yes. naye kaakano mwenyumiriza mu kwekulumbaza kwammwe Ehe. okwenyumiriza kwonna okuli bwe kutyo kubi. Yes. Mwenyumiriza mu kulumbala kwammwe. Your arrogance. The point here, ensonga wano how do we fight pride? engeri gy'otekeddwa okulwanyisa To amalala believe in the sovereignty of God oteekwa okukkiririza mu bukulu bwa katonda in the details of your life. mu buli nsonga ey'obulamu I bwo. told you that in the morning that many people, Nabagambye ku makya nti abantu bangi they look at the details of God from very far. batunuulira ebyakatonda babirabira wala. They look at him with the President Museveni. bamulaba ng'ali ndowooza namukulembeze wa ggwanga. Determining events in America, bamulaba nga yateekawo ebibaawo mu Amerika but not in your life. naye nga mu bulamu bwabwe Proud tebamulaba people. waakolera. ab'amalala Don't want to recognize tebaagala kutegeera that in your life, nti mu bulamu in the bwabwe day-to-day running of your life, mu bulamu bwabwe obwa bulijjo the engeri gye person at the butambulizibwamu center stage is called God. nti omuntu atudde ku ntebe era ali ku nnamuziga etambuza obulamu bwabwe If you are to do katonda any planning, bwe wabanga waliwo you ekyokuteekateeka must speak knowing oteekeddwa okuteekateeka that n'okwogera God ng'omanyi is behind it. nti katonda ali mabega wa buli kintu. Therefore, era bw'otyo if you are to, you must say bw'oba ow'okwogera ng'olina that ky'okola if God wills, wandyogedde nti katonda bw'anaaba ayagadde I'll do ABCD. nja kukola kino na kino. Are they hearing? Mumpulira? Are you hearing? Munfuna? Banaye mumpulira. Oba tulekerawo service olw'enkuba. Bw'oba oyogera If you are to talk, gamba nti Mukama bw'anansobosa say that if the Lord wills, nja kikola kino. I will do this or Naye nga that. tosobola nakwogera nti njagenda mu Christmas. Because you can't even know whether you will reach Christmas. But only if God wills, But it is wabula Mukama bw'ayagala that's when you'll reach Christmas. olwo lw'osobola okutuuka The ku sovereignty of Christmas. God has to do with your life. Obukulu bwa Katonda buteekwa okuba nga bukola ne It mubulamu has to do bwo. with your health. Buteekwa okukola eri obulamu bwo. Let me tell you, Kankubuulire, if the appointed time comes, ekiseera nga kituuse we will die. buli omu kufa ajja kufa. But if the time is not yet, Naye enkomerero nga we tennatuuka shall remain immortal. tujja kusigalawo. Nobody will influence your death Tewaliwo n'omu agenda kuggyawo kikyo unless the appointed time of God has come for you to okutuusa die. ng'ebiro bya Katonda bituuse. So the sovereignty of God is very important. Obukulu bwa Katonda bukulu mu bulamu But we are bwaffe. saying pride doesn't want to recognize this. Naye kye tulaba amalala tegakukkiriza kutegeera kino. I saw the sovereignty of God in my life up to this day.
ndabye obukulu bwa Katonda okutuusa leero. Even this morning, N'enkya ya leero walking from my house by 5:30, I was bathing. okuzuukuka okuva ewaka ssaawa zibadde 11 By 6, my wife escorted me to get a taxi. ziweze 12 nga mukyala wange I ampeerera come alone through Kampala up to here. ntambudde nzeko okuva e Kampala okutuuka With wano. no eyes, but I reached here by 7:30. sirina maaso naye ntuuse Ah, wano for you essaawa with emu eyes, you n'ekitundu. reached here at 10 or naye 11. gwe ow'amaaso otuuse nnya. For me, I arrived here by 7:30. nze zigenza okuwera emu kitundu nga That's ndi the wano. sovereignty of God in the details of our life. obwo bukulu bwa Katonda mu bulamu bwaffe. How could I reach here minus God? tewandisobodde kutuuka waneeno With the nga whole Katonda motorcycle in takuyambye. Kampala crossing the road n'ebidduka ebiri mu kibuga nga to bw'obimanyi get the taxi to Zana okulinnya ekutuusa and wane locate where the border is. n'otuuka awali owa bodaboda. Then there's a gentleman at the gate who brought me inside quietly and N'omwami said, gwe God, nsanze you don't kuwa- repeat your name. kuwankaaki antuusizza waneeno. Hallelujah. ekitiibwa kidde eri The Katonda. next point is the book of 1 Peter chapter 5. ensonga endala eva mu Peetero ekisooka essula ey'okutaano From verses 5 to 7. okuva ku lunya olwokutaano okutuuka ku You will read lwomusanvu. there when you get home. ojja kusomayo But ng'ozzeeyo what waka. Peter is saying, wabula Peetero agamba that put on humility. mwambale obuwombeefu. Let humility be your garment. mufuule obuwombeefu ekyambalo kyammwe. Let it become your clothes. bufuuke omunagiro gwammwe. Now when you're humble, bwe muba abakkakkamu you will cast your anxieties at the Lord. okweraliikira kwammwe mujja ttandika okukutwala eri The Mukama. question I asked the people in the morning was this. ekibuuzo kye nabuuzizza babaddewo ku makya kye kino. Why is it that proud people don't want to cast their anxieties at the lwaki Lord? ab'amalala balowooza ebizibu byabwe Katonda tasobola bimala? They don't want to inform God their problems. tebaagala kutegeeza Katonda bizibu Ow'amalala byabwe. talaba nsonga ki agamba Mukama ekizibu kyayitamu. The prideful have no reason to tell God their Ensonga problems eri awo ow'amalala alowooza asobola kwemala na buli kizibu. because they think they can handle everything. Omukazi w'amalala omusanga ng'obufumbo bwalimu bwokya naye nga tasobola agamba Katonda ni Mukama obufumbo bwokya bwendimu. A woman with pride may be seated on a hot stove in her marriage, but she will never tell God about it. Obufumbo buli almost breaking naye nga tasobola kyogera. You may find a man with an almost crumbling marriage, but can't tell God Abantu about b'amalala, it. I think they like keeping the appearances. Ab'amalala baagala nnyo buli kaseera okwefuula nti buli kintu kiri bulungi. Alina ekizibu kyenkana kiragamba nedda nze ndi bulungi. Nze sina kizibu. omusanga ekigere kivunza omugambo waaye ng'owenyeramu ennaku zino. ennaku zino Teegera kigamba Katonda. yembeera. But let me inform you church this afternoon. njagala obbategeeza God olwaleero. hates the proud people Mukama akyawa ab'amalala because he loves the people. kubanga ayagala abantu. God wants the humble people that he may add them grace. ayagala abakkakkamu abongere ekisa. Why? Because when you're humble, kubanga bwe the weetoowaza Bible is saying you cast all your anxieties at bayibuli him. egamba okweraliikira ku kwonna okutwala eri God Katonda. shoulders all your burdens. era Katonda ne yeetikka And now emigugu gyo ku bibegabega he bye. will begin to work in your life in an omnipotent manner. bw'omala okubimukwasa atandika okukola ku bulamu bwo mu biro He works in ebituufu. a manner that is amazing that you cannot explain. akola mu ngeri eyeewunyisa omuntu yenna gy'atasobola Simply kunnyonnyola. because you're proud. naye olw'okubanga olina amalala He will tobimutegeeza. hate you. bw'oba n'amala tagenda The next kwetikira. point says give glory to God. era ekisa ekirala kigamba nti wa Katonda ekitiibwa. We shall find that on Jeremiah 13:15-16. okisanga mu Yeremiya 13:15 okutuuka ku 16. Now listen. wulira The Bible says in the book of Jeremiah bayibuli egamba mu Yeremiya that hear and give ear. wulira era tega okutu. Be not proud. lekerawo okuba n'amalala. Give glory to God Katonda muddiza ekitiibwa before he brings the darkness. nga tannaleeta kizikiza. If you're proud, bw'onooba n'amalala God is going to bring darkness on your life. Katonda ajja kuleeta enzikiza But ku bulamu bwo. the opposite of pride there kubanga ekikontana n'amalala is to give glory to God. kwe kuwa Katonda Now ekitiibwa. you don't give God glory. To give God glory, bw'owa Katonda ekitiibwa you don't add your glory to the glory of God so that God can be increased in your glory. In his glory. tekitegeeza
nti katonda omwongeredde ku kitiibwa kye yeeyongeddeko. Some of you think you can come here and give God glory, then God's glory is increased, then God has glory. Abamu mulowooza nti okuwa katonda ekitiibwa aba akyetaaga nnyo, aba talina kati ekyo ky'omuwa kyongera ku The kitiibwa Bible kye. says in the book of Romans 4:20 Bayibuli egamba mu Baluumi 4:20 that Abraham grew strong in his faith nti Ibulayimu n'akula mu kukkiriza after he gave God the glory. n'awa katonda ekitiibwa. Now how do you give God glory? Katonda kati omuwa otya You ekitiibwa? give God the glory by doing things which make him glorious, Omuwa ekitiibwa ng'okola ebyo ebireeta ekitiibwa gy'ali. which is like which things? Bintu ki? You do things from the angle of faith. Okola ebintu okuva mu mutima ogw'okukkiriza, In faith God is trusted. kubanga mu kukkiriza katonda oba omwesize. In faith God is strong. Mu kukkiriza katonda olaga amaanyi ge. In faith God is dependable. Mu kukkiriza katonda yeesigamibwako. In faith God is wise. Mu kukkiriza katonda mugezi. When you do such things, Bw'okola ebintu ebiringa those ebyo, around you abo abakwetoolodde in faith will see abalina okukkiriza bajja kulaba the glory of God upon your life. ekitiibwa kya katonda nga kiri ku And bulamu bwo. God's glory shall be Era increased. ekitiibwa kya katonda kijja God's kuyimusibwa. glory shall be lifted on Ekitiibwa kya high. katonda kijja kuwanikibwa. So, but the proud people don't want to do that. Wabula abaamala ekyo tebakikola. But if you have an ear, Bw'obanga olina okutu. the writer of Jeremiah is saying that some people have ears but they don't have ears. Omuwandiisi wa Yeremiya agamba abamu balina amatu naye tebawulira. But if you have ears, Naye bw'obanga olina amatu, give the ear. tega okutu. Be not proud, Lekerawo amalala, for the Lord has spoken. kubanga Mukama ayogedde. Give glory to the Lord Mukama muddiza ekitiibwa before he brings darkness on your nga life. tannaleeta kizikiza ku I bulamu end bwo. with this scripture. Njagala okumaliriza In n'ebigambo Jeremiah 9:23-24, mu Yeremiya 9:23. the Bible says, Bayibuli egamba thus says the Lord, bw'atyo bw'ayogera Mukama, let not the wise boast in his wisdom, leka omugezi aleme okwenyumiriza mu magezi ge, let not the mighty boast in his might, n'ow'amaanyi aleme okwenyumiriza mu maanyi ge, let not the rich boast in his leka riches, omugagga aleme okwenyumiriza mu bugagga but bwe, let him who boast in this, wabula leka oyo yeenyumiriza mu that he kino nti understands and knows me, amanyi era ntegeera that I am the Lord who practices steadfast love, nti nze righteousness and katonda justice ow'okwagala okutasagaasagana In the era whole- ayagala obwenkanya, in the whole earth. anyweza obwenkanya mu For in nsi. these things I take daylight, for the Lord Mu bino has declared. mwensanyukira bw'ayogera Mukama. You can't read the Bible, Jeremiah 23:24. I read that scripture and I came back in my bed wailing and humbled, wondering Nasoma ekyawandiikibwa ekyo olunaku olumu neesanga ndi mu buliri nkaaba ng'omwana omuto. pride has attacked us from all angles of life, from the Amalala mind, gaatusensera buli kasonda k'obulamu it bwaffe, has attacked us from the brain, the mind, gaalumba obwongo bwaffe, from the body, gaalumba emibiri and gyaffe, the possession. era gaalumba ebyenfuna That's byaffe. what Jeremiah is saying. Yeremiya kyagamba, Who can escape this monster called pride? ani ayinza okudduka ogusolo guno We guyitibwa like amalala? bragging, I got the best grades. We like bragging that I got the best Twagala grades. nnyo okwenyumiriza, nze nasinze. We like bragging, my body is very good. Twagala nnyo okwenyumiriza I'm olw'obulungi. the most beautiful here. Nze nalulungi wa wano, nze You nyusizana. find the sisters born 3 in the home, but there's one saying, I'm the most beautiful. Same mother, same Osanga father. abaana bava mu lubuto lumu, maama y'omu taata y'omu, nga naye omu agamba But others, they are munne, boasting because nze of mbasinga obulungi. Our riches, Abalala beenyumiriza mu bugagga the bwabwe, possession, abalala beenyumiriza mu ebyo the balina, cool cars we have, abalala beenyumiriza mu mamotoka, the beautiful wives we mayumba have, mu bakyala, the wonderful neighborhood. beenyumiriza mu bifo gye basula, ffe tusula mu yenga. God is saying in Jeremiah Mukama 24, agamba mu Yeremiya 24, but let him who boast that he understands and knows me, leka oyo yeenyumirize mu kino nti amanyi that I'm the Lord who practices steadfast love, justice and righteousness. nga nze Mukama akola okwagala okutasagaasagana My question to you this n'obwenkanya afternoon obutayimuka. as I wind up is this. Ekibuuzo kye nnina gy'oli nga nfundikira, How do you understand and know God? Katonda omumanyi otya era omutegeera You otya? have your 2 eyes, but you are full of pride. You don't want to read the Bible.
olina amaaso g'abiri n'amaala gakuyinga bayibuli yo yafuuka irizo Now me, gyesiba Opio, I bwesibi. have no Bible, but I'm preaching to you and you're wondering how is Opio doing it. Nze sirina Bible Opio, naye mbabuulira mwebuuza nkikoze ntya. What will you tell God that you refuse to tell the Bible? Yet there are people who don't see on earth and God is using them. Ki ky'oligamba Katonda ekyakugaana okubuulira enjiri They tell n'okumumanya you to ng'olina preach the amaaso gospel, abiri. read the Bible, you've refused. Bakugambye okubuulira enjiri, soma bayibuli yo gwe wagamba watuuka omanyi. I sat in class and my lecturers taught me, Natulanga mu bibiina abasomesa bange ne when bansomesa I don't see, I cannot write. nga siraba nga siwandiika. And homework, courseworks come and Elder Chimera has given you over 80 marks and you wonder what has happened. No, ebibuuzo ne bidda ebyebyo ebikuweereddwa okuddamu ng'olina 80 ne weebuuza wabikoze otya. It takes a humble person. Kitwala okwetoowaza. It takes a humble person. Kikutwalira okwetoowaza. Every Friday would come and they want to go home and cross through Kampala town. I wonder, God, how am I going to begin that? Buli lwakutaano bwe lwatuuka nga neraliikira You know, okuddayo let me tell you, sister- okuyingira Kampala. Sister Teo here would get worried on my behalf every Friday. How will you reach Kampala, Miss Mwanyaze Sophie? Tewo nga mbuuza muganda wange I ogenda told her, kutuuka the otya. Lord I serve is a living God. Nga I'm going to mugamba reach. Katonda wange gwempereza Katonda mulamu. And every time my wife sees me, she says like she has seen me from heaven. Hey, you have arrived this Era bwe way. yandabanga ng'agamba otuuse How owooluganda did you reach? otuuse otya. God has made me to Nga reach. mugamba Mukama ansobozesezza There okutuuka. is no border Oka which has ever knocked at me, Dr. Nze Emma. Every time you sikoonebwangako saw me. boodabooda yadde emmotoka. I go through Kampala and come Mpita through mu Kampala Kampala n'omujjuzo gwamu buli without wenjagalira eyes. nga sirina How maaso. can I explain that? Naye nnyinza kinnyonnyola ntya? No way. Sina ngeri ndaaje nnyinza Only God kikunnyonnyola. knows. Wabula Katonda To this yekka day, y'amanyi. my brothers and sisters who produced me and my fathers ask me, how do you preach or pure? You are a blind person. N'olwaleero bazadde bange abanzaala bambuuza ne baganda bange nti okikola otya okubuulira nga tolaba. And I know they are also asking Opio, how do Era you nammwe mwebuuza omusajja ono atalaba for you, abuulidde see, now you are atya. the one who have the answers. Me, I don't have the answers. Mwe abandabye mulina ekyokuddamu, nze sirina God is kyakubaddamu. very amazing. Naye njagala obbategeeza nti Katonda waffe There is yeewuunyisa. song here that he does things which no man can do. Ye Katonda He does things which no man ye can do. Katonda akola ebintu omuntu by'atasobola kukola. His grace is very amazing. Kubanga ekisa kye kyewuunyisa. I have a lot of testimony, but allow me to end there because of time. Nina obujulizi bungi naye munzikirize enkome wano lwakati. If the Lord allows, Mukama bw'alikkiriza I know Dr. Emma may invite me back. omusawo ajja kuddamu ampite. But still, if he does not allow, Naye bw'anaaba I know takkiriza it is God is doing, I will bless other places. mmanyi nga kukola kwa Katonda era anaawa omukisa. Thank you so much for inviting me. Mwebale nnyo olw'okunnyaniriza. Mukama bawe nnyo omukisa. Let us pray. Katusabe. Father, Kitaffe, you said to Timothy wagamba Timoseewo that you then, my child, be strengthened by the grace that is in our Lord Jesus. nti gwe omwana wange kakano yambazibwa n'amaanyi aga Katonda. Every time I serve you on the pulpit, I become more humbled. Buli lwe nkuweereza mu maaso g'abantu bonna eyongera okukakkana. Because I know my side of helplessness and inability and Kubanga limitations. mmanyi obuteeyinza bwange n'obuteesobola bwe nnina. I'm very weak that I'm nothing before you. Ndi munafu atalina kye ndi mu maaso But I go. want to thank you for you fulfill your word. Naye nkwebaza kubanga oli Katonda atuukiriza ekigambo For you kyo. say in John 15 that if you abide in me and I abide in you, you shall bear much fruit. Wagamba nti bwe tunaabeeranga mu ggwe n'ekigambo kyo ne kibeera mu ffe tunaabala ng'ebibala And you bingi. said apart from me you can do nothing. Era awo tugamba Mukama waffe nti wootoli tewali kye I tuyinza want to kukola. thank you because you have been with me. Nkwebaza kubanga obadde nange. For Lord, we have heard that in us that there's this monster called pride. Era nga Mukama tuwulidde nti munda mu ffe mulimu ekisodde And ekiyitibwa we malala. on ourselves we cannot attack it apart from Era you. nga awatali buyambi bwaffe tetusobola kukuba So kisodde I kino. ask yourself to come with your
your sword, Mukama kyenva nkukowoola ggwe mwene that you ojje n'ekitala may kyo cut this monster called pride in our life. otemeteme ekisodde kino ekiyitibwa That, malala. Lord, you may be in the position to recognize that all we are and have is a gift from you. Mukama tusobole okutegeera nti buli kyonna kye tuli na buli kintu kye tulina kiva Help gy'oli. us, Lord, that we may draw near to you as you continue to submit as a way of joy and wisdom. Tuyambe okweyongera okusemberera nga tusobole okulega ku ssanyu lyo n'amagezi go. Father, I pray Kitange that you nsaba continue working in the details of our lives. ogende mu maaso n'okukola ku buli nsonga That ey'obulamu bwaffe. your name shall be glorified in us as we continue to do things that glorify you. Erinnya lyo lyeyongera ogulumizibwa mu ffe ng'okola ebintu ebigulumiza erinnya lyo That mu we shall bulamu continue bwaffe. to understand and know you as a way of knowing that you are the Lord who practices steadfast love, righteousness, and justice. Tukutegeere nga Mukama akola obwenkanya n'okwagala That may okutasaagasagana. be people worthy to stand before you. Tulyoke tubeere abakazi n'abasajja abasaanidde okuyimirira mu I maaso go. pray all this in Christ's name. Nsabye bino byonna mu linnya lya Kristo Yesu omwana wo. Amen.